SB4 Atute Asia mubasawo bamanyo ne bagoza era nokulaba nti bagalongosa olw'emikolo egibindabinda ate nga Asia agenda kubanga aterera bulungi amanyo bamikwana bulungi abakunda kutu batembejjamba tusaka muliregano abamu mukimanyi mwagategeddeko kubanga SB4 Media onono nga ye CEO oba nannyini mukutu ogwa SB4 Media ogwa YouTube tugusa ensonga omwami ono nga amanyage amatuufu ye Sebunya Rogers omwami ono mukimanyi nti akoze ebirungi bingi era nga byeyoleka bulungi ku channel yemwe abamufollowinga mukimanyi bulungi ndi kuva mabega omwami ono Sebunya Rogers gomanya nyonga SB4 azinga ayamba abantu okubazimbira amayumba okujja abantu abali mu mbeera enzibu okubakyusa kyokulaba nti ye omukutu gwe abalina slogan eyo ya tugusa ensonga SB4 no bwe yavaayo n'aleeta Asia mu media abantu bangi baamukuba n'engeri gyayitamu Asia ono n'amukwataganyamu n'omwami ayitibwa Charles abantu baamukuba nga bamugamba nga bamuatakinga ndia SB4 Media olimba nnyo okubeera nti walese mwana muwala Asia mu mbeera gyali omu n'omuleta mu mawulire si kintu kirungi nti walese omuntu aliko obulemu ateetegerera bulungi byakola ng'olwokuba oyagala mawulire na biki na biki kye kimu n'ensonga yamu ku Charles nga bagamba yamuleeta ye muntu ayagala kukola bukodyo ayagala bintu byakukola mawulire mujjukireeko nti yabaleetako ne ku Valentines n'abatwala out Asia nayimbiramu Charles empeta ne ziyitiŋŋana kwegamba naye bantu bangi abamu bajja ne negativity ne bagamba naye nga te oluusi mujjukire nti midia eno eyamba nnyo abantu nga bano okubeera nti bamanyibwa ensi ate abantu abamu ne bavaayo n'okubeera nti baba bakola ki babayamba so mukadde kano Asia yaweledwa ofa nenga chavude ko chikubera anti SB4 yamuleta mu baso ga bantu era edwa yelimu yikola ku manyo yamwade ofa ndigamba Asia je tumukoleko mu manyo ge agatalabika bulungi tugatereze aberenga aterera era SB4 Media yafunya akasimu tayalo no mubezana agenda nana Asia namuluna ewabwe namuleta namuleta eri abasawo ku dwaliro ne bamuwoza amannyo ngo emulaba kwegamba nabeera nti asobola okuba nti aterera n'okubeera nga amannyo ge bagazza mu mbeera oba SB4 Media ye nga bwagamba information gy'alina nti emikolo gibindabinda esaawa zonna Asia ne Charles ndowooza ku kyalo bakwanjola tetumanyi ffe ka tulinde bulinzi naye nga SB4 Media ye bali okuba n'omutima omulungi omuyambi era nga Asia tusuubira kirungi kyerere mukazi watu ajja kubanga avayo nga alabika bulungi prosesi bwe naba yona nga ewedde bulungi kubanga ebintu bya dento bitwalira ddala akadde bamikwana balungi jagadde abatuseka mawulire ago naye nga SB4 Media mukama Katonda akwongera omukisa era akuddizeewo bambi olw'emirimu gy'okola bamikwana balungi bagayiza olunaku lulungi mwekuume mukama Katonda abankuumire.